Kadaga bw'abadde aggulawo omusomo gw'ababaka bano wano mu Kampala, alaze okutya nti ebizibu ebyolekedde Palamenti eno bingi ku byo biviiridde ddala mu Palamenti ziri eziwedde. Awadde ekyokulabirako eky'akakiiko akavunaanyizibwa ku mirimu mu Palamenti eno okulemwa okutuula okuteesa olw'ensonga ezitali zimu. Wabula era Kadaga asiimye omulimu ogwakolebwa Palamenti ey'omwenda mu kuweereza abantu baabwe n'okusosowaza ensonga ezikwata ku muntu wa bulijjo. The 9th Parliament was majorly people-centered, and we expect them to continue and also to perfect that. I also told them that we should work together with the executive to fight corruption, because it is really a deterrent to service delivery in this country. So I want them to be at the forefront of it. Mu musomo gwe gumu bw'abadde annyonnyola ku nsonga ya ssemateeka ko n'obuyinza obuweebwa abakulembeze mu ssemateeka, omukenku Frederick Sempebwa agambye nti mu nkola y'ebibiina ebingi wabaddewo nnyo okusika omugwa mu ngeri y'okwawula obuyinza mu bitongole bingi ddala ko n'okuwa omwagaanya enkola ya demokrasiya okuttinta mu Uganda. Munnamateeka ow'erinnya David Mpanga akalambidde n'ategeeza nti weewaawo mu Uganda bingi ebyetaagisa okulongoosa, wabula tukimanye nti ku lukalu lwa Afrika ate tuli yaddeyaddeko. Wabula agamba nti walina okubaawo entegeeragana wakati wa Palamenti n'amasiga amalala okutambulira eggwanga. Abamu ku bamembazi ba Palamenti balinga abakitwala nti obuvunaanyizibwa bwabwe mu Palamenti kulwanyisa executive. Ne wabaawo ate oluusi ne mu kisiga eddamuzi lw'owulira lw'ofuna muli okulaba nga abalamuzi abakitwala nti obuvunaanyizibwa bwabwe okulwanyisa executive. Ate ne executive waliwo lw'ofuna ekifaananyi nti erabira ddala Palamenti nga ye mulabe. Naye ebiseera ebiwerako wabaddewo okudda ebbali n'okwekuba mu kifuba okulaba engeri executive ne Palamenti ne siga eddamuzi okukolagana okutuukiriza bannayuganda. Kinajjukirwa nti Kenya yali empanga mu ngeri y'okwawula obuyinza ku mitendera gyonna okuva lwe yakola ennongoosereza mu ssemateeka mu mwaka ogwa 2010. Kino kyamalawo okusika omugwa mu masiga gonna okutambuzibwa eggwanga awatali kukoonagana kwonna.